Uganda Lifestyle gwe mukutu nebaza nyo lyawangalirako n'ogula data ono bango so kwanga olaba stories zino n'ongoberera agwo singa mu kintu kino. Tuyina omukyala Dorothy Shonga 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 ono omukyala Dorothy Shonga yakamala okwawukana ne Herbert Shonga. Bambi yagambye akoye okubeera nga feeling lonely obumu bumuluma nnyo kubanga asula mu kitanda kyayina mukalakatako bambi. Omwami omukyala ono asazeewo newangulira omusajja omulala. Omanyi emikwano bizibu? Nti omuntu akukyawa leero tewewunyanga omuntu okukukyawa leero ne bukya enkya ng'alina omusajja omulala. Oyo kitegeeza omuntu yaba yajja kukyawa dda. Era bino tulaba wakati wa Shonga Herbert n'omuwala Dorothy. Bitekeddwa okubanga byava dda nnyo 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 ng'obeera baali bayawukana dda naye nga bakyebulankanyi. Kubaliriza nga tuli amaze okufuna omukyala in just a flash of a month. Naye mu wiiki bbiri nobanga olina omusajja omulala kitegeeza nti oba wabivaamu dda. Bambi yasazeewo n'agamba nti asijja kubeera bw'omu kave ku basajja be Uganda nsaleo ngende ku Bachina. Bwato ne bwangulira omusajja omuchina era juzi yalabiddwako ku nnyonyi ku weekend ng'agenda e China okusisinkagana omusajja we. Mu bigambo byagamba nti abadde aludde okukola kati bwamu ng'asula mu mpyo ng'era asula bubi. Bwatyo n'asalawo yeefunira omusajja omulala ensonga za Shonga zino azeesonyiweza Herbert. Tukimanyi bulungi nnyo nti omukyala ono yasuulibwawo omwami Herbert Shonga ne baawukana nga kigambibwa zino ensonga zaabwe bwammanga. Herbert yasalawo n'agenda n'oligomita Sasha Brighton mumanyi that beautiful artist wa Uganda ne basalawo bagende babiri n'agoba ono omukyala Dorothy Shonga nga Dora agamba nti ekyamuwalula ne Herbert. Herbert nga tamusaamu kitiibwa oluvannyuma lw'okumugubikiza emyaka 13 Herbert Casanova w'omukibuga aba Casanova mamanya bamutasya skirt ne wabeera kidomola nga bakyambaza bakiri akifungula kakasoba tekiriiko katuli. Kakati omukyala yagamba nti yakwana ne Herbert olw'ensonga nti Herbert obwenzi baali bususe akwano nonoli era mbu mubigambo bya Herbert nga bakyagana Herbert yagambako ku Dora nti yatasobola kumala nnaku bbiri nga teyegadde ku mukazi man ng'oli wakatawe nnaku bbiri nga talidde ku muntu takisobola kyekyo alina okuba nga ameketa engeri ye gyali omufumbi wa Katogo alina muwogo n'ebijanjalo alina muwogo waba mungi nnyo era bayitaganya ebijanjalo okumubeera ku kavaawo n'olwekyo kintu kye kibadde nga kijja kimwendese nnyo. Naye era Dorothy agamba nti entakera olutatadde omwami nabadde nga ajja yeetonda nga bambi nsonyiwa bambi nsonyiwa bandibadde mbu baayawukana dda naye ng'omwami yeetonda buli kiseera nsonyiwa n'afuuka nsonyiwa nsonyiwa n'afuuka nsonyiwa paka oluvannyuma omukyala yagamba nti awanyewaawo genda oba ogenda. Naye ebiri behind the papers bigamba biti baayawukanye era ne basalawo basayininga divorce papers zempapula eziraga nti omuntu yawukanye ne munne. Naye kiki kyewuunyisa kiri nti Herbert Shonga akyaganya okusayininga empapula ezo buli bamunoonya yeebulankanya kati abasajja bakusoberera bw'oba osazeewo yende n'oteeka ne mu lwatu nti gw'oyagala Sasha Brighton tokyagala kumanya bintu bya mukyala oli Dora ate bagamba sayininga empapula fe bulamu bw'omuwala bw'omukyala agende maaso why don't you do it oba okitegeera. Tukimanyi nti Herbert si musajja mugagga musajja mwavuyavu ate Dora musajja mukyala ayinamu kasente. Tugambe nti Herbert ana byebalira byakyagala gobagoba. That's why nawoninga Sasha Brighton nti oyinza okuba oli mukwano omungi esaawa zino n'omusajja oyo but you should remember nti si gwe gwatandikiddeko aleesewo omukyala alina ssente n'addukira ewuwo. Oyinza okuba possibility esaawa yonna tomanya singa ali asazeewo n'asayininga divorce papers eziri wandigambye nti avuddeyo naye kati tasayinize divorce papers ekisooka. Akyaziremedde lwaki aziremedde Sasha Brighton weeberedde music career yinza okuyitawo mu bintu by'okusaaga zeze ensonga anyway oli agenze yeeyozeeko ennaku wamukisoko ne ka oyiro neyejjako ennaku nti asijja abaddugavu bamusumbwa kagenda diringe n'omusajja omuchina abakyala munaye mwesiime kuba ekyo era oli mukyala wona oli you really great nga kyakabi nnyo okubanga oli mukyala era weesiimangako wow kampumulemuko nkomyone story ya Khalifa Aganaga.